Emirala mingi. Bambaza n'okusiba abagole, bakola kekisi eza buli kika. Balina bakatumwa, aboogezi, n'abasanyusa abagenyi. Balina tents ez'enjawulo ne gazebo, balina abafumbi abalina experience, balina photographers ne ba videographers. Balina ebibbo, gomesi, ne gowns ezipangisibwa. Balina tents, obutebe, n'ebidongo ebigundo omukolo gwo ne gunyuma. Osobola okubafuna ku namba z'essimu zino wammanga, noti 755, noti emu, ana 8, ana 7, nga be basenga ne kojja mikolo, kuba omukolo gw'omulungi. Kyekisere ky'okutandika mbulambala mbasala kunyumiriza obunyumiriza ate nete. Kaakati ono tugitandise nagambye twakomye mu kintu. Inuka tujitandike. Wentu. Itandika butandise na tugende maso banafe ababu wa mafilms. Back to soko filmu yabwe. Itandika butandise na tugende maso. Kakati andikideko muzigo. Omuzigo, ekigwiso omuzigo, oguyingira bakuziga, ogufunwa baguziga. Bamulirwana aba kuziga nnyo. Kakati waliwo businessman agenda masali ku kompyuta akawungeezi kano. Ekyatandika butandisi. Amanyikiddwa nga King Jose the Rock Monster. Kadikumbe musajja mufumbo. Wange nesebo. Banange obadde kitojeeko mbulirire era omuntu toyo onjagaza ki? Oli musajja muki? Wachi tumfako. Kwebaka, wema tusiri ya umuchoza. Kakati ya mchana complaining. Manango ota. Omusajyo no baba kulu chiba nanga. O siba ku computer jisula kovu suzi. Omrinomu gamba itawa. Aka undo kona kageze kalinga musu. Togenda maso na kule kakuma kuchukula. Ndika. Biampaka. Echa nitandikuwa. Tugenda maso mbufunze. Katingenda kukuma bukumi. No mukazi nuna ya kaya nire ya uwekwegumi wotaba mwangu. Kamaja, nasasura kurugoye rose. Kadinga mga kachobo kula kadyo sente za bandi zene wola ezachi. Tinkoleji. Inze na ye wola urugoye, iranga nchimanyi no kwa ambala. Urugoye no rusasura. Chizi. Na kugamba kolwe ule. Wolo gira. Urugoye woge ndo urugo ule wola noto mugamba ku. Urugoye. Inzo urugoye naruchayo. He. Never name Sajon, oh, you name Putre Kuribu, Amumu, Wakomu, Babu, Amumu, Chiwatu, Newa, or no Juden Putu. Don't you get it there? Yem Peter Van Peter, Solo, Bio, Kuba, Mazeke, Yamon, Vuma. Oh, Mukazi, I have Vumen Yobananga, Marakom Sajen Yama. Katiwacho, Suro, Tunuro, was Okora, Gatulina Saint. Saint Eto Zimpa, Engoyen Zeura, Toyagara Sasura Mabanja, Oudi, Olumur Andre, Tumuwa Kava, Nearly Musaja Much. Toina chosobola kola baba chali awo gendo bulosa ogenda laba konkona ndigula awo kadi waliwa bakonkona gula awo chile kaba mulirwana simanyi genda kugula awo ono nagana omichana nagana okugula awo yero aje sigula awo echo chechina agamba ate tunayo mba mpaka ancha tugenda mazu Shimu, Nera bidechi. O kumanya nyumba yomuzigo chisira ninge nyindo zembwa. Tori na woduki daba baba kulaba. Tugenda maso. Oni msajja muwera putopo yagala atwara ekimiro onko. Teka wansi mango mutu. Sagala kumanyira. Sente mutade kawala sente mutu tolekeranga kumpi temutulisanga. Mamba maite tuzinone. Mubi Sagara Sagara Sagara, you don't ever
tino nyoku netegereza amaaso nyini laptop mbadde bachi nze laptop nechisho taka wasi na laptop kabadde chakasajja akasimu ne bakatwala ona abadde akani na laptop yaletu do mubi okulabe simu taka nsechitwe taka nsechitwe wasi chatandi kabutandi si tugenda maso olengera kusajja gwe bisirani byolina akawundo kakule myoku yiga tosola kuwako ngenda bago bangenda bago nanywezawo omuntu ali mu amagezi mukazi goko omuntu akonkona atya mutumbi nokugula ofa nga tobuuza na kubuuza gwani. My name is Josh and I'm a thief as you have just seen. Kadi ya gamba ye Josh ila gamba mubi nga we murabie where I live. Ekampala chechibuga mawanga alina million people. Ekampala chechibuga echirimu abantu basoba mu million isatu ezabantu whether with the jet abakero kunonya emirimu atenge emirimu mitono nnyo ku bantu abajinonya an incredible team. Kino chividideko obumenyi bw'amateeka okweyongera nnyo era obubbi abasinga ku bogwe mulimu gwe bayiga that 5 million ship katinga agamba waliwo ekitundu kye bayingira ekyali eky'omuchayini no yalinga supermarket ne bajja bakwate kubo ne babba mu kumpi miliyoni 2.5 eza sente ye Uganda. Esente ezo ne bakola ki ne bakunumba nazo bayingira supermarket ya muchayina tugende maso ye Josh Case atunyonyola bino ye mubbi kuba Kampala erimu miliyoni z'abantu nga 3 n'okudda waggulu wabula emirimu egirimu tegiwera wadde emitwalo 3 kadi miliyoni 3 okubeera mu community etawera mu mirimu giwera mbukadde bu 3 emirimu gyokka job opportunities mitono munange bano bo basala okulayika ne bafuuka babbi wabula ng'obubbi si ekintu ekirungi era omuntu yenna kyayinza okwenyumirizaamu bwe babba sente zino agamba enkola eyaabwe bwe babba tebasooka kulya kuba bobba olina okulayika ne osooka kutereka omanyi obabe wabbi oba tebawondera kakati babba sente emiliyoni 2.5 ne babaako akasiko gye baazikanyuga oba ne baziterekao eyo ne balindako akaseera balabe bo ne bakoma mu kibuga ne beebaka tugenda kulaba mwala jana saranasa tukyatandika butandisi kinfumbi innocent kusikorene ekyali ntandikwa ne kasire John Bosco ono nga yategest Starling tulina muga ya Faizo ekyali ntandikwa tugenda maso tosande kusubwa mwana mulenzi ono Geoffrey King naluze Farida nga naye tugenda kumulaba mwene tandika Kakembo Johnson tutandika butandisi era tugenda maso era nga ne Kiyemba Tadias kusikudeni kwali nnyo ekyali ntandikwa Bogere Ivan Katete mu ntandikwa firimu tugenda maso na Mukasa Safina naye tugenda mulabako na Lweyiso Sabira Mawanga Kasimu Scotti ekyali ntandikwa Sali Emmanuel Jackson nina Kisitu Betty bonna bali mwene tandika Toswa Sentongo David nina Kitende Kalo okuva mbanda fababu wa Marvin Production zima yanja Derek Mugisha Jime nga ne tugenda mulabako Nalubwa Magloria n'abaterega Claire ekyali ntandikwa Chivumbi Innocent yakoze ku location zizo na ntandikwa film era nga tugenda maso Mwaga Kasimu Scotti production coordinator Luyimba Zimedi boom operator Kakembo Johnson executive producer wayo Atenga Matovu Ghosti music coordinator Tulaba Nyombi Vincent ye producer film era nga Ziwa Posh yabadde ku kamera najagate n'ebifaananyi songa Sara Nasa assistant director songa Sara Nasa muzanyi wa filimu eno Geoffrey King yekagitendeka mwenyini eno gye bayise embirigo oba the gun point katugitandike tulabe kaakane tujja tudda maka gaagano waliwo ali ku TV alaba buyimba buliko bwa mukwano ye mwana mulenzi Geoffrey King ageeka ali wano akuwerezanga Josh
ayagala nnyo buyimba bw'omukwano. Has released. Ojja kwesanga nga ku nsi kuno siwali muntu asinga kulaba TV nga mubbi. Ayagala buli programu eriko. Kati abaali awo ogenda okwetegereza twogera ku mwami Jeff Case ono w'emyaka 27 ne Jack Zubi bano bo bali ku wanted ennene. Abalabyeko nga balamu ku bendulu ey'amaanyi balina emmundu tubasemberera batemu babbi bazibu nnyo era w'obalabira endulu gy'oba okuba erina kuba yalukululana kale n'abantu bano bakyamu nnyo era poliisi ebanoonya so ne oba oleese mutwe gwe osasulwanga osiimwa bwongerwa oba obulabye we bali omubbi abeera ku leediyo awulire we yabbye bayogedde wooki ng'akwata simu amawulire galabe gamuyigudde emmeeme n'ababbi batyamu owange emunyo gize ng'amukiri ku TV naawe obirabye Jeff Cash kadi ng'amuka kubira Zubi tulabe nga Zubi gwe basoose Katonda giwunye omwana akeera ku makya neyeggyako erinnya erya jjajjaawe erya Zubairi neyetuuma Zubi era nga naawe onoonya mikwano ng'osembeza oyo nga newaka bakubuuza mukwano gwe yani nti ye Zubi kaakati Zubi ly'erinnya omubbi omulala ly'alina ekitegeeza obubbi kakye balina okukola kwe kuleka nibagye akasente gye baali bakakweka oba si ekyo bakwate kubo badduke babe nga bava wano emitaana nga teginna kulekka nigijja mingi so ogenda okwetegereza oluvannyuma tuddako erudaaliwo omusomesa alina abayizi baali nabo ng'akwate kubo ng'abayisaawo abayizi bano bayizi musomesa ng'abayita bwakumakya era good morning eyekola nnyo okuba okumakya kale buli w'osanga akozesa good morning olweggulo omanya omuntu oyo si mwangu kaakati engeri gye kiri batusemberedde ebibuuzo ebiseera ebisinga abasomesa balina kye bakozesa olaba n'omuntu yenna yeetaaga okukyajenga era bw'obanga obadde okola nnyo wabawo akaseera ataka okuwabula obwongo kati baabagamba walio kye bajja okulayika ne babeetaaza ayina ensonga lwaki abaleese waliwo discussions ezirina okukolebwako wamu n'okulabika ndi ate babaako engeri gye baba nga basoma ku butonde nga tebanagenda mu bibuuzo kati omusomesa ono yasooka kuba ssimu kati kumba essimu gyagikuba essimu gyeri naye erabika tekwatibwa kati yagiremerako nnyo genda okwetegereza bannange wange owange wasise otya mukulu munnange yenze omusomesa wa history kati omusomesa wa history ate akubidde waaguli kalikya kati wakiki ki ekiriwo kuba simanyi kyobadde onetaaza ensonga tezirinda ogenda okwetegereza owa history agamba ensonga era talina kulinda kuba kaakati ekintu kye balina okukola kyandibadde kyakolebwa dda nga obudde tebunnayita kati balina okuleka ne bagenda mu maaso n'ekintu ekyo tebaasoma pulanti rotesoni tulina we twabuuka omusomesa ye muzadde owookubiri ate akwasibwa obuvunaanyizibwa obusinga kubanga abayizi bonna oba abantu bonna oba abaana bonna bayita mu ngalo z'abasomesa era mu bye basomesa byebimu ku bintu ebiyinza okuleka ne biyambako abaana okuba n'ensi bagiyitamu bulungi tugendagendako ku ttuwa kati ng'abagamba tulina okuba nga tulambula kuba ekintu kino tetwanwe tetwakikola dde oba oliawo myezi nga gyegy emabega kuba tuba tulina okulambula ogenda okulambula oluusi kubanga okubaako byosoma mu butonde ebijja oba oliawo okulaba ku bitonde ebirala ng'oggyeko omuntu kale nno balina okuba balaba ebisolo kuba oluusi bayinza okuleeta ebibuuzo nga biri mu theory mu bino omuwandiika oyo naye ng'ate omuntu bakubuuza ku kintu kiwalabako ate oluusi ebintu biyinza okwanguyira okuleka nti oddamu bulungi abamu abaki omusanvu bajja kubatukkirirana kati kye tugenda okukola bagenda kwetemamu ebiwayi
abayizi abekyo musambu ate mmba kya kulabira ko nyo eliba na abataba baba wansi kati binyi baba begombo tuka kubanga bulamu baba bali mwe kyo musambu ate baba ekyo musambu beranga abantu abakulu era omwana yenna omulaba asoma nyo nga yagala ku promoting bwa oba kuyita agende ko mu kibiina ekiddako kuba buli wogenda mu kibiina ekiddako oba okula tulengera musomesa omusomesa ono wagirikalicha agulikalicha mu Luganda abajirikacha kati wajirikacha ave waka agenda labo omusomesa wa yisitole izi sitole yabada agamba ki kubanga isonge ya tubalu sebera bikade tedinda musomesa nga yambalako iwakanga galawo kumbo omusomesa wa yisitole alindi lido wajirikacha ebyongo bivuddeko ababi ababa sente polisi eba iribia babu nyize ngulube omiwabo batu waga zaachi baba no baba umusajia mulina muliko akute wanu wani ogendo kwete geneza kumbe polisi vayo kati omusome sawagiri kachi ya mobite ya motomeda wali uwa mubulamu ebintu ukawo walwe chetuita future walwe chetuita fate ndi ofisa oyo mubi kati uno yabuza bayi mwabantu mera chichi kumbe musirikale ali mugoba babbi ababbi ababa sent waloke basoso funa na ye wali wakozeki apasuse oyo bamule bubi kakati ne wajirikacha yatuka arabe owa easy story yabade agamba chi morning class morning just how are you I'm fine gwe chingo tadeke chikofi lo limuyaye kijeko kichagala jako nagambi abasomesa babazadde bakulala era olabanya abasomesa abonga ebateeka okutriminga abaana kuba ebudde bamala bungi n'abaana era kyobola bo musomesa naye abamuzadde nnyo okaka sandi abaana engeri gy'abasomesa amu yandyagadde nababe bababa kutwalako baana bali kati ekiriwo abaana balina obatwala okulambula eyo program efulumye ku machagolwa lero kuva ku administration block munnange engeri gy'ekiri nti gwo wajirikacha ate nga mu bye tugenda okusomako mu butonde mulimu ejirikacha twagala abaana ewe nga akola bulungi ojja kwesanga nga abaana ogenda okulambula ebiseera ebisinga tekibeera kwejalabya wabula kubaako okusoma ku bintu ebitwetolodde omwana omugamba okusoma ku bintu ebitwetolodde ate n'otamutwala birambula oba omukotogedde nnyo babano ono yagamba nze sijja genda mu ebyo manyi abasomesa ba P7 baba balugezigezi ng'olugezigezi P7 lwennyini kintu ekyo saagala kuba kati okusamba sereya I don't like that olide kwegamba ate kati awomba ndi of syllabus weegenderezanga nnyo omuntu ayambala bugali maaso obo nga kale oba amaaso ge gamuluma efirimu egenda mu maaso kale oba bw'ogambye munnange ngakkiriza efirimu egenda mu maaso balina okulayika ne batwala abaana baana babatwala kusoma na kulambula kati okusinziira nga bwe kibadde bamaze okwogera mu ngobo ng'abasomesa gw'oyiseewa omanyi ne mu ssomero bagamba akali bakenda okalabira ku mukunda awo naye waliwo abambadde ebikofiira era abaana mubakuza nga omusomesa ye akuza abaana ng'alaba mulimu erigenda okuba abantu engwala enkya omwana n'omugamba ye kennyini ng'atunulanga ettama ly'embogo owulidde kati laba ono mulimu abatunulanga abaakasematuka sematalo kati ekibatwaza mu lulambula luno kwe kwogiwaza ku ebyo bebaze babasomesa mu theories ate bagenda kuba balabako ne practical oba practicale ompereze listi eyo
Oliti. Naye nga tebanna simula abaagala nnyo okumanya baana bameka be bagenze nabo. Ng'era abantu abaki abagezi abalungi. Efirimu egenda maaso. Nibaleeta n'obulala obuto. Nibaleeta n'obulala obuto. Bagasseeko n'obwa nassale. Kati mulimu abadde tebayagadde kino ssebo. Baana ba P7 bazibu nnyo balina emitwe mibangalavu kamala. Kakano mukuveeyo. Tuyita omwana n'obangaki? Omwana otambula oba ki? Kyova saagala kutwala na ku ssomero. Akaana n'obeeranga buli kaseera okayita tekaliwo konna kabaka tunulanga olugambo saagala genda kati omwana atuuka okugaana muzadde we yamuzaala ng'amutuma abasomesa bagenda mumusomesa ki gwe kaana gwe saagala kumanyiira kalaba omutwe okalinga empiiyi bakatuma kaganye omwana atuuka okuba n'emputtu omugambo genda okuleeta amazzi nga tayagala kadi amuga agenda otambuze kasoodi ono ng'akyali mu akookya kuba otamutambuze teri bitabo omanyi tesente tezikyalabika olaye katunula katunula ng'ekigala ky'emmundu baka g'atambuza kasooli akaana katandikira okufuna endowooza ne lumundi genda mumagye maama ndi kkuba essasi bwe batya abaana ne batandika oli omutwe ne guzimba oli n'akola atya kale nno abaana gye bakoma ate abamu oluusi ogondera bakadde baabweka oluusi ne ka school fees gye kakoma okwanguwa okulabika ndi kakola ki kalabika tugenda maaso ne firimu bannaffe nga beeyongerayo abaana ab'emputtu eka ne school fees zibula nnyo basomesa nga bakwata abaana babatwale babe nga balambula kaakati ababbi poliisi be yagobye kuyingira akabira ono akyamuliko musajja abuliddewa mbadde mulengera nga sinawetakoona liri evvanyuma abuliddewa abuliddewa naye nno n'omusirikale gwe bagamba genda ogoba omubbi oyo ng'omubbi gwagoba wa mmundu ateekeddwa okuba ni mutendeke bakugamba ndi genda ogoba omubbi ng'omubbi ayina emmundu oteekeddwa okuba naye toli mwangu ogamba kakubo kyakayinza okuntusa kuluzi wanama ogenda okwetegereza aliwo omusirikale mulala wuno ayina emmundu n'asooka abanga agikweka kumba asanga akaana kanaka akasooli tugenda maaso ono omutima gutandise mukubanga eggalabi mubbi ne kadi ebintu ebimu bibasaanamu amagezi kuba essasi lyo teligoba linyweza bunyweza kaakati omubbi yatomera omusirikale n'akwata emmundu baasi obadde ongobera ki sente nabba zizo sente nabba zizo sente nabba za musajja wuli mu China mungoba mulinga gy'oli mmwe mumuddako kali wala awali wajja teyakuba sasi kwawo okuba esasi amanya wookute aliwa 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 uli mundu ajinzijeko agenda oli musiri omusirikale bakujjako bati emundu wetembeya bagenda omugamba okutembeya kaakati ogenda okwetegereza abasomesa ate abakutte abaana nabo bagende babalambuze obasomesa naki bayolekedde ate mu kibira obutonde butandikira nnyo miti era kyova olababeerawo emyaka egyattepa ennyo ng'era emyaka egyo babeera beekweka nnyo mu kibira owulidde n'ebyokusoma ebyobutonde bino olina okwegendereza ennyo efirimu yaffe egenda maaso nga batandika basomesa
Kakati jetubalese mino kumanyaye walue ntengo tengo. Ntengo tengezo za mgaso nyo habana tuja babu lile ntengo tengezo zikola zitia. Omusomesa asomesa nyo na hile mido jina ajaula. Kwa kati ntengo tengezo walua ato kubazi kuzesebua ato kubazi kuzesebua. Ni waba huo nebi lala mudo mungi wano waluo kamyo ya yosha nyongo satuka. Ni waba hono mudo mudala. Aini ichilala. Ila waluwe mudo gumu abantu nga bagwe furi na kuzino wako gai lake bidala. Mbulio. Kati oboi ino kwani mwege ndeleza. Chite gende. Temuli yango mudo mudo katonda kutonda kubagwa ambuzi. Lakosa ngo mudo. Nane tubeba mpisa. Mwagalane buno obwana tukole mpisa tumale tukole. Kale no yalagi na dalo msume sandi muna ango kutia katonda. Oino kubani mula gomu kwano. Kuba katonda bagamba katonda kwagala. Kati katonda wabakwagala gw'omukulu ato ino kira gw'omuto ng'omulaga bikolwa kuba abaana abato baba tebawulira bigambo. Waze tusomesa kiki kwagala? Wamaticha mudo kiwama abantu gwe balya. Omulabo natunulanga buzigani. Abaana ova butongo kimanyi n'obutunulira omwana gw'ozaliro gawo n'omuzadde ne baba. Kakati miongo bivuteko tugenda okudde eruda ababbi bali okuva polisi ya gamba nti enonya ababbi bano bonna babano bali mu kibira bamu bekwese. Kakati Jeff yono Jeff Leking ageka Josh emboozi yabe gwe nkubulire ate unotandika endu y'okwema amazi ebyo. Uwe niyo tunulange njala uja kundaba. Holiday. Look at you. Kakati jukira. Ne ungende newe yo kupolisi. I take myself into police. Njali kuluma. Njali kuluma mbaga niti mutuwe chokulia. Obu ya kala. Omwala mbu njali mule bubi. Chokulia. Tuba. Nzebane nzende tele mmeri. Tuko iye chokulia. Gende omusaja inoku hizo mukazi. Chiba sineta. Binu ya wabi ya wabi ya wabi ya mukazi wabanga musaja. Totukabilida. Zesona kudeli mkuletena biyakuli ya weba nsanga. Polisi yako weba nafenga tebaweza tuadusenga abama gulwe mbwa. Zesona kuda mkuduka misinde jambwa. Obenja le kuruma obwe kuruma. Wega tugende nga tulina sende. Nenda kuwe nduru. Tenzagala. Sente nzaitaga. Kati ate chidi wo sende bazi kweka mkabila kano. Tekubo geno iye. Na yo mtu yali amanya sente weziri yali zubi. Gweba kwa sayakola kucho kweka atali wo. Zubi atali iwo yakola kuchokweka. Tugenda maso. Ngao. Kadi tovao. Au. Tovao. Na kale kawo. Eno. Wali uo. How many types leaves do we have? Bagenda maso no basomesa ebitu ebikabya ebikabya ki ebikabya ebikola tuina yo trifoliate by trifoliate kisoke chika ani amanya ebikabya ebikola compound leaves by new compound leaves nako kabima inako kasomala ya mana ekyo kubiri shira bakya soma compound leaf. Ugendo kwetegereza omubbi gwe batumye ekyokudda n'alaba akaana n'emisooli. Kati afuluma. Kati aleka nosike batumye nga tekaagala. Ate era omubbi abamuga teetaaga sente ofuna ekyokulya. Oba okugula ekyokulya. Tugenda maso. Agenda okuva mukojowa. Ngechibo chiwesi. Ha, na atakulu omutwe. Echibo chikutewa. Echibo chochirugenze. Kati aba polisi baweze babidi. Gwebaba deba goba ya genze ni mundu ya polisi ya zubi. Gwebaba deba gama ndio baya funidua. Na yewe tuogerida ate polisi wechamu nonya. Baga na mafune zubi ajia kugela la jebali.
kati gwe batumye ebyokulya alese misoli ajja kumirira kama lusu muga ya faizo wa leta kumundu yonze nsolo muga ya faizo naba kujeke sose nepa ko kumundu nena awe mpa sina mundu wachi tompa sasa nilivuga banange kati uliikanga fubutukanga kamyu lengera polisi we mulaba kati omusomesa wa girikacha mu girikacha temba mu sound yavuganga debe aeta inawa subira anti edebe lilina gwe lisimatu senedigwa bachira sibu ankuba andi gambira ddu naye awulide ekikuba baba bawulira abo alo soko je olugezigezi olusirina kyelu yambire omulaba enziso owulira ekikuba nedda I did not hear anything ekikutuseeko obadde ki waliwo ekikubye naye lwakuba weefula atawulidde teri kikubye naawe ina kyempulidde ekyo kadi atidde omusomesa abaana bani badde bagenda I think tuyina okufolding up the program owulidde laddu nandigambye eggulu lye likubye kansooke neetegereze wachamina kenga naasala wagenda akenge kiki ekibadde kiki ekigudde kyekituseewo efirimu egenda maaso kiki ekituseewo tugenda maaso ne firimu efirimu egenda maaso Zeus Zeus ababi baba ne kodi zaabwe chichi batuli bubi aliwo emisinde jinaduse bwebaje mpichipicha mafuta gawedemu abasajja abasajja bali mukibira ali bali bagoba police like bayo na abadusi jamusa kati ono abadde alinda byakulya kwento chainza kubera wono to chainza kubera ano kwakati ekiddako miwunyu chotuli nokola kwe kunonyengere je tuva wano kati omusomesa yagenze okulaba yagenze okulaba yetegereze omusomesa yagenze okulaba yetegereze efirimu egenda maaso ababbi babano olaba byotandise omusidu laba oli musidu ebisirani gavumenti bwebeewa abapolisi engoye babazira eza kaca engumu newa tunulira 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 efirimu egenda maaso katobe gye biggwera efirimu egenda maaso katulabe gye biggwera lindako tayinza kubanga ayiseewo wano kumbe yafunye kava Geoffrey King bano bo basazeewo ne beetegula bali mu kibira kyatambula bali mu kibira kyatambula oduma nnyo musirikale ayomba oduma nnyo naawe kumba akasajja kakano nekatandika wuya eryo ajijijijijiji ate ekikulu esasiri kubali waawala kati tomanya atufu gye livudde tukwatewa tugende eno kuba eyo gye banzi gy'emisinde
omusomesa n'abayizi omusomesa n'abayizi bonno bakyali mu kibira ate abazokola simanyi okusoma omubbi bakyamunoonya apasusi kati yasanga banne yabagwamu awo ekikumi ne kitandika bajajaja yasanga Hello? Kaka tudake wa mzei kasirie Bosi sabari wano Mauli lega chariyo Waluwa gocha Polisi wakati mugoba aba kubibe ngwada aba futize ichiro iranga banubaka zibwako ili ababi kubaba gomoka ni bagomo sabu di nyumba jibako unkonye ababi abala bikukubani baye ngerida supermarketi iyumu kuba investita ni baba milioni abidi mutano okuli zaka zubi yomi akabidi mwetano no muwada abi ono ye nga narulunji ila wamuno mrenzo mladaba kulida ama nyikidua nga Jeff Kais Uwabi ni mwomu saamvu Unumana te Dinda ku Kumbi tata Josh Araba Umana wafa watabanga kububi Tebabanga bampamu umana umucha mmuleba Yatandi kabi ya bubi ate kati Kakano Josh Chitawe yatia Hapana Umana polisi mununyo etia Chiyakola kwe kujesimu. Chiyakola kwe kujesimu. Aro. What is it? Aro. Gendu kete kiza tatawe ya kuba. Mzee. Owai. Mwana gwe. Kati gwatali muna maulilo kuna chiku TV. Nadalanga baku nonya ba angwala. Eche chintu chija chitia. Nenda kuda mukubi. Nenda kunyonyola. Na sati nyonyola kati Wabendo teko TV nga wapisika ni baku nonya. Na mujiaku Akazi jeko mujia. Omwana ya igu wabubi wota na banga. Yangu wakuna wangu Tugenda masu Omubi ya taku sasi langa muba mwena Wakoyi Zengoyi Sara nasa Ogendo kwetikiriza Jikiro nubaga nyumwe Emundo Omusirikale agude kuchibanda demu abi Omusirikale agude kuchibanda demu Chibanda demu Kwata ya kusuna Buba bugumu embirizi unobubi obukazi Kaka nyuge ngumi Anti baka kubye nyeji haba gutakaguma Nae Kwata teka Pumanyira Kagame ya bakwa Bas Uveko Joshi si ya katasiza Umusaji hada kafunga nye Zubi Halo Halo Banubale mende mchibira Mudu Ame mudu babo Wasi Ni baba guamu Ni baba guamu Soko lindiko Ogendo kitikisa wai Afandi kakana Tukole chikati Chechi daku Wawambi abana soko kakana Haa Abana wawade simanyi bali kugundi Programu ya environmental study
Sagala fugu. Environmental study. Olia. Aba biba wambi abana. Kati bajja tugobe batugoba tugenda butta. Abasirikale abajja batu. Genda kunyola omuku omu kade nabuza lwaki bawambye. Okuwamba genda kubayambako okuyimiriza bali. Sirikale bajja. Sirika. Ndaga tufune sente kuvewa. Kati nga gambe kyamazima sente ziri ludda wa. Zubi bulijogo balinze ababulire sente zakwekebwa wa. Tukulechi. Leta sent. Obanda zikwekawa. Ekintu kino tulina okuyamba ennyo kuba we tutakola bulungi abantu bali bayinza okulumizibwa aba bulijjo ate nga poliisi eri okuleka neekuuma abantu n'ebyabwe tujja bakwata naye tusoke tuyiyo kitegedde bataasizza batya abantu bali obutafuna buzibu kati omusomesa yagenze okulaba bahawula ya rabbi agenda okwetegereza ekyamutaasizza ye kuvaawo agenda alabe agenda okudda bano bonna bali ku ttaka obanziruke obankuba enduulu siina gagalamira nze ndi musomesa si mugalamizi omusome n'atandika kati yayitamu buyisi nyamba bambi munange jangu yambe bawambi n'abaana b'essomero bawambiddwa ate nze olaba ndi wa ssomero jangu leta embwayo kati ati yagamba n'abasaizi b'ensawo jangu sokole sire ibarumu asia bokusoma osomesani oli abadde ali mukakubakirira mmanga kunywanja gaye bwate jangu yambe nakuzanya abantu abayinza okutuusa kuba katuyina okubatufu bakobuyambi katuyambye tutya ekyo kyo kiri nti kibuuzo kuba kiruuzo kirungi waleese obuyambi nange bwe naleese naye ate kati ababbi abalina emmundu obayoola otya aterekera okwogera ng'omukebe nkyabaleeta muno obawamba abaana abo kati baagezza kwagala kulayika ni balemesa kye bakoze ekyokuwamba naye tebajja vaawo afazaali abantu abo babeera kolatro damage kolatro damage kyekyo ekiweebwayo kyolaba oba kigenze kasitoba nga kyofunye okifunye kati omusirikale ono alabisa obutafa nnyo ku bulamu bw'abantu bali ono aba atagala jangu jangu wano abaana bebawambye kati bebawambye nze mbasomesa naye kansubire temuli babanda katulabe lakini ng'okolaki ngamu ne ticca kakati yiwadde ticca okola kiri ekintu ekyo jankubulire yamukuba akamba akamba kaki omusomesa nga gye basosemu kuba kaama kalike kalayisi ate muno buki leeta kakica agambye ki agambye kati kumbo naze nga mesenja lengera amwaddeyo nga sadaaka enseko z'omubbi bagambye nzije mumbuulire kye mwagala mutaabaana twaze kuwanika nja kukuba ekyasi kumbe bano ekiriwo si kyakulayika ne bapowa twagala tuleetere emmotoka kale kye baagala bo ng'ababbi baagala entambula ebajjawo gireete ate tusabe kyanguwa tulinasa emmotoka eyanguwa temutuwa bbaasi ate singa mutulwisa tujja basaba ennyonyi lwabwali tunafunawo erandinga gwereega olubalaza lw'ekiwala ati enemundu ogiraba agiteekemu fu ojja kumpulira ate emmotoka mutwa amafuta nga mwegali kakuba kagenda ku luzzi owulira gwotunulaki baagala mmotoka getaweka aliawo agivuge so bwe baagala getaweka nasajja bakambwe ennyo atugoberera n'omu n'omu yanguwa mpulidde ate omala omugambe ku sente tumuwako emiliyoni tano tugenda mwako miliyoni ezo kati nga tebagamba omusomesa nti genda ogaba musirikale ndife tulina esente esente ze twabba alekeraawo tugoba tujjamuwako miliyoni tano tuzirina
Omusirikale nayo mwezi akolerera sente. Kamukuka. Bana babbi bakambwe. Genda obagaye tuline sente, batrete de motoka etuva ano tujja musasula musirikale walete motoka. Tujja mu yakasimo ka million 5. Awo omubbi wabatanagala miro obubbi bwatandika obula abantu bwa mugaso. Katulabeje bigwera. Efirimu egenda maso. Nenze nemedde ku kintu ky'okuyita baakaapu. Nze mbadde nya tuyita abasirikale abalala wa. Opapa nnyo basajja abo sibangu. Omusomesa n'akomawo. Sajja bali bakambu. Omusajja akambu wadde. Basajja agenze n'ankuba oluyi n'empulira nga nyagala genda kweyamba wanje. Ambu nnyo afani. Abasajja baga. Abasajja bagaindi bagenda kutta abaana. Bangambu. Baagala. Era baagala obaletere emmotoka nga ejjudde amafuta ambu tulete emmotoka nga temuli mafuta ate baagala nga ne service yakakolebwa. Kuno omu. Era ne bagamba wanje. Abasajja bagambye baagala babenga baletere emmotoka. Batta batya. Nti bagambye mbu boleta ne emmotoka ne bavaano n'otabagobere bagenda kuwa miliyoni 5. Muga ya Faizo. Zimbozi saga. Soko linde kubatumanyira. Miliyoni 5 lubala byenyu banvuma kulokuba nfuna 12 omwezi. Abasajja bagende. Abasajja bajja genda. Abasajja bano okuleta moto kakulu. Kati kyobo okola. Emmotoka yo kyobo inokola tujiyite je. Emmotoka bwebejja wano tubafunira mu kujirinya. Abasajja balemyo bafuna ku bigere. Ogambe bagambye miliyoni 5. Ekyo tomala gakyogera ate n'oli n'awulira era. Kati waliwo abazityaba. Omanyi olulemere nnyo mulembe omukadde bawereetera buzibu. Mulembe gw'enku gwaliwo. Naye abantu baaguvaako naye era waliwo abakyaguliko. Ebibira edda byakolanga kirala kati ate bikola kirala. Kuba tulengera waliwo abawambiddwayo. Abava okutyaba enku. Bagwa kabonda akawambye wedda awuli abantu boogera nga tebamanyi nti bayine muntu. Jangu ani agambye yita wali. Wegate ku mugendo. Ne babagatta ku mugendo tewabaawo akuba sikyakyala wadde. Tuli kuki? Bwe bagenda kuwako miliyoni 5. Boba we motoka bagende. Bayaye. Ulira. Tano baziwo omu. Nze nsagala miliyoni 5 kusende zona ze babbeeri baleke bampeko miliyoni 5 abantu abo bakoddo bukoddo. Afande mukulu. Afande tubakubide. Bajja nti. Kasiza. Emmotoka ejja. Katikati. Kubida kwa kasiza. Emmotoka bajireeta. Action Faizo. Leta. Agambye ajja kati. Ajja ali mukulu. Faizo. Atandi sochusa. Go. Mwe Baba gambe beba kenda de tebalina tebalina bulangiti. Tugenda maso. Waliwo abaagala okudduka. Walu Alo Mwe Baba de bafunye bada. Baba de bafunye bara ade bawe baduse. Muiteo. Adamu kwa galo tolo kaya na. Bwa bawa ine chile wazo choku duka yogera domo tu kwe sasirio. Kubi ulwa sente. Iye musirikali guru wacho ya galo chuko lwe sente. Mwananga titufu na musala gwe. Omanyo musala gwe mfuno mwezi keyo geza. Empale yu notuwa ambara ule. Third hand. Empale bava mu second hand. Iba ambara third hand. Kaba mbuli. Sagara.
egenda maso kati yaweleddwa kasoli baamubye ati okuddeeka eyaweleddwa kasoli kasoli yabiddwa ati okuddeeka mama ali na yomba kasoli ade wa kasambu bido bogata ke chibo kya gumu kitundu eba kutuma ngato enolosi nene kale mama yewunye chichingo jawe kwata kwata olai kale loko zenyo ne chibo kitundi dewu sento ogenda agendo muwe sente nga zili lukaga zili wendana kasambu bido mwana ina mu lukaga wanji yebye nakutumye ngato ya Ogendo kola rwaba de rutalo kati ngena kubajante amanyayo bakizente tegere noleta mu kiboko ugitya bakutuma to yagala kiboko otya kiboko ate nkutuma no bebe no mwana kutuma kyenzo bakutuma to yagala netudda mu kibira yukira bambi Ababi baliwe wabi kasoli womu anono. Tugenda maso ni film. Omusajja mugambi. Uida chika zito mwale da chika. Kati tetuwa gala kuruwao. Omusajja uli ya inzomba gambareta moro kakumbe ya kubideba amigo. Tueta gala tulawa chitufu kwetuli. Ah, tugenina. Tetuwa gala nyutu venga tuluwao. Uli debu debu genda, tetuna haku vawano. Jira. Eja chindu sichiru unji. Moro kwa fatu mugambi wejira. Tetusange wo, maguli kuruzi. Mugambi. Ngabata mkutesa Mwe Nga mdoma yako iyo Kama utapasi jachunga mdoma yako Ono bama yabasi jakutaka Okuma yo msirikano ono yata ami Hey Yakubia mune sasi Njagala anda bini Taba ademu Funata senti Imboroka angata jia Obate mbule etamboroka afe Tugenda tuli sabano Kumbo musirikale gobaleka natachi ali kwebyo. Ate yali kuchirala. Mulaba suka. Mulaba. Anigo tugambye. Bakola chi. Anasuka. Bakola chi. E filimu egenda maso. E filimu egenda maso. Atake zako kutuka ngena muku vesasi Omusome sawa girikari chataduse Kati ono Nga wike chisawu Zubi Jukira Sawu temuli Soko lindiku Omusirikari kati kumisho ni abade ya resichu kati abaza chidala Musome sayuno Omusomesa ogendo kwetegereza mukasaka jabade kukuma kyekisawo zubije yakisa soko lindeko ebisere bisinga it takes a risk to get a risk Alo Baba tumye kuruzi Ah oh hey, adonsu nye sasi kana gwe Yamuka Kakadi itaoze zira mukunonya Bebyo bwane babutuma kuruzi nebulu wawo budda muzanyo Gwe. Yeah. Olingizachi. Efiri mwegenda maso jangu. Nebagwa kubabi. Mutambule. Nebagwa kubabi. Mwiteo. Olabe zenzizi ze mugezo. Mitawano Mwangwe Mwangwe mao Mbuzi
Tangua. Abana baba wambi abana besomero. Abana besomero bawambi. Temujja tuzanyira ku. Kale bagenda tuka kuluzi. Omusomesa uno. Why is it so? Why did it catch you? And that's so long as it's enough and not to feel. Ogendo Kedigan is almost sent. Eda Tevata Kola Kukreka and Badu Miaban. Over set your setting in a zoo, Amazigas Twari, Mumara, Mumuga. It's why not cause you. Never Abana ne babata abasosi. Ya ine kisawo. Kwe kuchiba weleza. Nseza pek. Nsende mjoze ba? Haa. Badange. Mundo uluwa kuba. Ne waba woku saa sana. Milioni ya mili mutanu. Tebatagede araka action from the word go muga ya faizo enobaji itogani point ali muti alo abanyirani esasi limu mukaba. Ya moku mesasi mukaba mwesiri waza babbi kabula nganwe njagala ne ku change yasoka na mukebira labayi na muku change kadi agenda okwetegereza talina mu change kyavajja nyine mbade mugenda gabana kadi ono ugenda okujukebira sente soko lindeko mulimu ba gumu kitundu kunguru ebisigadde bigoyigoyi mbakali kati abaye kati amasasi ga gamfili dech he ne milioni 5 ze bansubiza sizirabya mulimu bu pocket change ensawe badde nkalu mtalemke chini hapo. Ensaye badde enkalu kadinga ayita basirikale banne ekituufu embeera hostile situation abadde amazo genitalizinga neekyo yali asuubira disappointment gye yakula nayo kakati no ate oluvannyuma tugenda okwata ekkubo okudda erudda tusena amawulire agokya omusomi wonze linda leito waliwo amawulire agasomebwa ku TV betwakutegeezaako ennaku Detective Adams Kayira amaze banga nga anoonyereza kuba B abaali babbe sente mpitirivu era ne balumya nabo bwe baali katuba tulya ng'omusomesa wa yisitole bakondo era abatemu eri TV yogera ku bakondo abakwatiddwa oba abattiddwa musomesa adde agalaba kwe kujja alabe ani akunkuna kati ogenda okwetegereza kumbe omusomesa ono yazokola ku musomesa mune chikirize wate chidi mustani musomesa osolo kula ku musomesa munno ero mukwata ku musomesa munno no mukwata ku no mutuza musomesa munno kuba no kusomesa abana baba somesa kubani mune mino kubani mukwatagana kati na abasomesa abata kuatagana si kidunji banangi niyo chimani nti yebwe mukaza cyasinzwe kupomurungi masimu kadi sebo musomesa wa agriculture atandise okulaba wa history ono madam mulunjo kamara pola bato wanva amneri mukibira kale ndo yani bade ya muva mudda singali wa kumuvamu katonda yatuyamba ne katonda yamba nyokolekani embere tedera abasajja batuchunya
Ebizubi onabe bafuna ebizubu bingi okamala. Wambye tebatukiriza nakulekana ko yadde okusitulako omuntu twasitulanga omuntu enge mpi kuliko emiggo emiteke. Iyo abaana bazaayo. Abaana nabazaayo. Ekirungi kye nasanga na dayirekita tanakomawo. Teyamanya. Kale no n'olunaku olw'abaana batuuka bulungi era teri mwana yalumizibwa. Era embeera yonna yonna yali bulungi nnyo mu nteeko. Kandi lwali lutalo lw'amaanyi. Bano bonna battiddwa. Eno nga bwe boogera ku baana abakyamu bonna bonna abaafiira mu mbeera eno. Nekirabika okuba tewali kirala. Naye abasajja baagamba alina ssente. Ssente naye poliisi yabaako kyeraga. Ije ssente zirika. Kati essente ezo tekisaana ate obuuze nnyo ku kye ssente. Kuba ate engeri gye wandaze nti onsanyusizza. Ogamba. Ekyo nayagadde ate mbe ng'abiba bya surprise. Kati soko nsirike. Ate ojje nkulage. Nga ssente yazirina. Twali tulaba embirigo the gun point. Natenga bulijjo bannaffe babu wa Muffin Production za Dr. Sako. Akume.